Bakawulira nti njogera ate nga sinaba. Kayongo tetunayogera ate ogamba otya nti njogedde nga tanavaako. Ng'ate omukulu yangamba nti genda oyogere. Ontegedde bulungi. We will leave no stone unturned. Tetugenda kuleka jinja nga tetulikyusiza kumanya. What do we need to do? For as long as we are breathing. You intimidate Alex Wilson Mufumbiro with blackmail. You intimidate Mufumbiro with death. You intimidate Mufumbiro with prison. My friend, obato utamba kusoma chibaita psychological understanding of an individual. Eh. Nze nagenda paka Nelson Mandela weebaka. Eh. Nagenda wo paka weebaka. Eh, n'okutuuka wo butuusi era nawo mala kusiba mutima kubogerera ku mazzi abatuuseyo bamanyi Rhode Island. Kati my orientation n'obuyigirize wange n'exposure yange bwe manga awo natuukawo ate saafu na bufunyi mukisa kutuukawo natuukawo ne president ne first lady golowooza navaawo nfunye buvumu ti buvumu jangu wano leero buvumu jangu wano leero atirewo kawano kati chivumbiwe jangu wano leero omwoyo gwo guje wano kati. Eh, kubanga njagala bannayuganda bamanye nti no business jetuliko eri serious. Eri serious eno business. Ate bamanye nti tuli bajowaje. Uganda ino omukisa kubanga abajowaje bafuna omukulembeze gwe bawuliriramu. Nze mbabuulira buli lunaku. Imagine nga abajowaje tebalina Bobi Wine gwe basobola kuwuliriza abawadde suubi nti enkya bagenda kutuuka. Gwe tule kofumitirize singa wabaddewo leadership vacuum nga abajowaje tebalina gwe bayinza kuwuliziganya naye eri ebyokusaga ebigenda maaso bingi nnyo biyinza okuba nga tebiddamu kubeerawo wano just because the nation has leadership and people don't appreciate that leadership. They think we are going to be cowed down. Nowamba omuntu nga mugamba nti muli magye nti magye ga Uganda ne muwamba omuntu that is cowardice. Okitegedde mutiisatiisa muwamba mukola buli kimu nabagamba nti ono omuntu gwe mulese nti agenda okukulira amagye kati bwe tunamuwangula Muhoozi bw'anaamaliriza ebyokuwamba abantu agenda kuzzaako ki bonna ava mu byokuwamba abantu Muhoozi ogenda kuzzaako ki. You're using our military to think this is your monarchy. That is not true. You think you're going to intimidate people mugenda guloli muguloli. Fe we have withheld blackmail. We have withheld against injustice. Kubanga, we know that we have a duty and a calling as a nation. Kuno kuyitibwa. Siku tisi watisibwa. Kuno kuyitibwa kwa tuliko. Kuno buweleza sebo wali yaba wantu. Banji nyo, dine guanga lina abantu milioni ana. Atenga abasinga bebanyigirizibwa wali abantu banji nyo abayinzo ku executing a duty je executing better than me ne Katonda bwabampa the opportunity to be at the helm to revolutionize my nation. You whoever is thinking to break us, you're making a big mistake. Ogenda kutukwata, ogenda kutuchunya, mutukoze buli kimu, mutufudenge ebitagasa, mutu dehumanizing. Okumanya muli bajeganyo, mumalokole ebyo byonna ebyekigwagwagwa, ate ne mulowooza nti muyinza otukwata, mutu negotiating ze tubeere nammwe. Mulowooza tuli basiru. Mulowooza tuli basiru. Ku myaka emeka we bagendera mu lutalo. Era lwaki balowooza nti bwe bagenda mu lutalo singa tuluzinga obukulembeze wantu ayinza kuba olutalo lulala kuba munyigiriza abantu. Of course abamuwamba yene enkola yennyini eyabayeekera abawamba eggwanga lyaffe abajja nga tebalina ideology.
abajjanga bankuseere ne bamuvumbagatira ne bamuteeka mu mmotoka nga bwe bakola ne bakuba akireewo ne bakuba akireewo ne batulugunya akireewo kukuuma Kyagulanyi n'atattibwa kakati okukwata omuntu akulira security y'omuntu lwaki tokwata oli bw'abanga Kyagulanyi Robert Sentamu kive mu Uganda mukiteeke mu tteeka kuba n'abakabulu bakiteeka mu tteeka bakugamba nti bagezaako kumutugisa esapuli era nesigala awo tewaliyo nsi kyovulaba bannayuganda balina oku teri nsi mu ggwanga ng'amagye ge gatulugunya abantu bannansi the army can never interface with torturing its own citizens emyaka gyonna Museveni yalimba bannansi nti they are professionalizing the army a professional army ng'ekwata abaana abatanaweza myaka 25 a professional army tekisoboka kugamba nga nti kutosobola gamba bannayuganda nti mulimu abamu nga sente zonna tuzibawa okutuwa the best bwe batuse soloti tebawandise bwe bagenze Busoga tebawandise bwe bagenze wala tewajjudde era ebisaanizo babisanga mu lijoni emu bwe tutogera ku ebyo tuli basiru ne mukeera ku makya nga mulina omuntu abagamba nti ye amagye ge gasobola okulwana ewantu wonna n'akeera ku makya kuba kati mutabani woyo akulira amagye tokyalina ky'oyinza kutugamba you cannot blame anybody in fact olwaleero bwe tumala okuwangula bino ebiva ebitukoleberwako ate munaaleetaani kubanga amagye kati mmwe mugalina gali mu nnyumba yammwe gali mu kamaka gammwe mutandise okuba nti mumanyiza abantu nti you are going to intimidate them ne bamuwamba ne bamukuba kyokka oyo omuyi awandiika ebbaluwa n'agamba okukuba ku kyama atalina musango n'okwata omuntu n'omala okukwata omuntu ng'omukutemu ng'omanyi by'omukwata bya kiwaani n'otamukwata n'omuwamba n'omukuba n'omuleka mu kkubiro n'otakoma mumukuba n'osalawo ogende n'ewaka ewuwe abaana be baneiba be famire ye mukazi we nabo obateekeko tokya obatulugunye ng'obalaga nti omulensi naye n'omutwala n'omukubira mu maaso ga mukyala we teriiyo kintu kisembayo ku nsi nga muntu kunafuyiza bamukazi wo ne bamukubirawo kyokka nga n'obujulizi be bazze nabwo nga babadde basobola okujja bulungi nnyo ne bakeera ku makya ne bagamba titwasanzeewo obujulizi nga bwe bakeera ku makya ne baleeta emmundu ne bagamba nti twalabye emmundu za Bobi Wine ziizino ne baleeta emmundu ne zimala ne zifuuka ice cream era mulowooza bannayuganda nti basiru era mwe mukakasa nti eno ensi mugenda kugirya mwekka mugimaleko era temukkiriza nti wayinza okubeerawo okulwa omwoyo ogulidda kubanga bw'okola ekyo ekintu omuntu omwana we bw'anaakula ng'ajjukira ekyo gwe olowooza generationi yegenda kkoma ku ono obukyayi bwe musika nga mubusiga olwakabbira mubusiga olw'obuyinza mulowooza mugenda kuwangaala kubanga gwe oyinza okulowooza oli 50 kuba n'oli aliko kati naye akkiriza nti asobola okuvaawo enkya kyogamba mugenda kitambuza paka ku muzukulu nakana bannayuganda baliba bakyali bajjeganga bolowooza bwe balizuukuka nga bazuukira ku bazzukulu bammwe mukama katonda abawangaazi tosobola kuwamba mwana wa muno ayina abaana ayina taata bamukubye eriiso lino ampuliriza bakubya kireewo eriiso erya left ng'oli alinga agamba nti oba mu liiso mulimu ekintu kyayagalamu
we unye mitima jaba antubano. Omuambie, no kera kumacha. Ku national TV ne mukuba n'ekifuba ndabi abasajja batu deri waguru kumeza na mauli gabaleta mu jana court marshal kanyamunyu ngate yagenda mu jeno court marshal mwe mloza bana Uganda bera bidde bwe bali zukuka te bali banukuze bibuze byamanyi kanyamunyu yaine mundu ne mundu jaina te limateka kanyamunyu nakubo mundu amasasi in cold blood. Omwami oyo akena yali asobola okuwona kuba bamukubira amasasi baga mukubira lugogo namuteeka mu motoka ye namuvuga ng'amutwala mukunnyumbya amwetolooza asobole okumutusa kliniki ng'afudde mukama n'asasira ampuliriza kanyamunyu nakolagana ne Andrew Mwenda nakolagana ne muganda we ne bakwata emmundu ne bagibuzaawo naye mu mateeka eyo kye bayita dying declaration. Omwana omwami oli akena gwe baali balesava naye nga bamukubira kibabu we yali ava ku mobile money kujja obusente kwongera ku kyakala banabagamba nti baleete otulo akena bamaze okumutta akena abaana atera okufa akola declaration agamba ababandeese be bankubye amasasi yabyogera mu lucyoli Jeno Yoweri Kaguta Museveni kiri ku record take me to court. Mbambo bamwagala okumpamba nga mwawambya kireo. Do it if you want. Nagenda mu Northern Uganda. Nasaba. Ngoro kanyamunyu bali batabudde baba atabula biki ebintu byeyo. Manye enguru eyo tenti yolanyere nagwe yali ekubye. Yemwe naba na Uganda mukiri mujukira. Yali emukubye. Yali emukubye. Era ofisi yati okugitulamu. Kayongo mukozi najja anaga nti sula mu ntebe ya Kayongo. Kayongo tesiba bya bulijjo ontegedde nabagamba basonyiwe kanyamunyu omulamuzi yalwana bulwanyi okumusiba emyaka etaano nga ba Andrew Mwenda bakalambidde nti bamutebu kyatambule binafusi kubanga ili batwala yesente njibaita koti ya Mataputi. Koti ya Mataputi mukrimine ekola mu capital offenses ya Mataputi ekola mu capital offenses batu zeyo koti ne bawa abantu sente ekyo ne bakita kwe kujja naga na pleading wano nti kitufu yali aso omuntu in cold blood oyo tebamutwala mu koti ya maje katanga omusango oguliwo gwa katanga yakwate mundu omukyala nakuba bawa amasasi nga yekobanye n'abaana omusajja batazaala biri mu kooti tebanagusala ne lwaki abo tebali mu kooti ya maji ogwo omusango n'okugenda mu maaso bamala kukeera ku makya ne bagenda basinkana Jeno Yoweri Kaguta Museveni n'asinkana famire ey'omukyala n'ey'omwami ne biryoka bigenda mu maaso lwaki alowooza nti bannayuganda ebyo tebabiraba. No wambo omuntu w'abantu. No wambo omusajja omukatuli kyali hambo. Omusajja omuntu mulamu. Nziba muwamba lwa mukaga ku lwokuna twali amusowani emu. Jona twali nawe waguru mu ofisi. Twali amusowani emu. Kuba tuwangala n'abantu bano ky'ova olaba. Tetulina bigambo bye tugenda kubagamba mu byamasaji nga mulowooza nti mugenda kubanga mututulugunya. Ffe tujje tubayiseeko akazigo. Tugenda kubibagamba directly nti Jeno Kaine Lugaba Muhoozi nkubuulira bye mukola bikyamu era mujja kubisasulira waakiri muli bisasulira mudda temuyinza kubonyaabonya baana b'abantu bwe mutyo mbubamusanze ne pips za Lieutenant Kano kati tuinterrogating pips ezo bazikolerawa pips za amagye bazikolerawa era bazikola ezo kubanga bogamba nti ekintu kiri original kitegeeza you can identify zani. Mu Uganda tulina ba Lieutenant Kano bameka. Ani atalina pips ze? Bwabanga pips ze ezo tazirina, yazibula era yalipootinga wanti yazibuza. Kubanga ne bwe bagenda ekibatwala mu mate mweri kooti eyaba mafia nti bagituma. Hey, hatshi mugaye mutwale. Waiswa hey. Alex Mufumbiro ono yamyuka omwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga buli omu aziraba bulungi.
tuli ku nsonga za kireo bodyguard wa His Excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu munnakibiina kya National Unity Platform eyawambibwa ku lunaku olw'omukaaga wiiki ewedde paka olwaleero akyali mu nkomyo kubanga yasindikiddwa mu kkomera eruzira nga bagamba nti balina emisango gye bakyalimu kumunoonyerezaako egyekuusa okubeera n'ebyambalo by'amagye nga yabifunamu obukyamu twebuuza nti ebyambalo by'amagye akireewo kivumbi ani yabimuwa ebyambalo by'amagye baabisanze ddala mu nnyumba ya kireewo kivumbi oba byapangiddwa bupangibwa nebimusibibwako ng'omuntu basobole okufuna emisango gye bamukakaatikako bamukwate buli muntu akyakyewuunya kubanga bamuleese mu maka ge ne bakola saaki mu kukola saaki bennyininnyini kigambibwa nti be basuulamu ebintu ebyo omuli ennyota z'amagye enkofiira ey'amagye n'engoye ze bamuleeteddemu nga bamujja gye babadde bamuwambira baaleese bamwambazizza empale ey'amagye okukakasa abantu nti ayambala ebyambalo by'amagye era byebyamukwatisa Alex Wayuswa Mufumbira avumirira ekikolwa kino kubanga Muhoozi Kainerugaba yadumira amagye gonna agamba nti ebikolwa Muhoozi byakola okusindika ng'amagye ge ne gakwata basiviliyani ate bwe bamala ne babatwala mu kkooti z'amagye ekyo ekintu bakivumirira bagamba tekigenda kugenda mu maaso bakirabe bo nga banna NUP basirike busirisi kubanga ebikolwa bino bikolebwa ku banna NUP tebikolebwa ku muntu mulala yenna wabula kasita bakuzuula nti gwe oliwamuwagizi wa NUP ebikolebwako byebyo kuwebuula kuswaza abantu kubanga musajja watu bamuleese ne bamwambulira mu maaso ga mukyala we n'abaana be ne basooka bamukuba bakugambye nti eriiso erya lefuti ddyo bwetabeera entanya ettamenvu likyayinza n'okuggibwamu kuba enkuba gye baali kubyemu obudde buno ali mu kukomera naye eriiso lifeenya bufeenya kati eyo gavumenti yaffe etukulembera ng'ekyunya abantu ba bulijjo abatalina misango naye ate abantu abalina emisango ebalese bayinaayina kyewuunyisa naye ate nga kya ddala nga mulinga abagamba nti tebalina baabwe mu ggwanga eryabwe anti nkugambye tebamusanze nazo kakati kale bakwate oli eyabuze ezize mu magye we bakuwa emundu n'okomawo nogaamundu bayeko webajeeke firing squad ani oyo eyalagajjalira epips z'obwa lieutenant kano bamulipootinga wa kale bamutugira wa tugambe nti yali yafa ekyokubiri akireewo abanga akola activities tugambe ayina byakola ng'akozesa ayina byakola aba yeetaaga pipu z'amagye aba pipu za lieutenant kano ziba zimuyamba ki nebafumitiriza nti kakati akireewo engeri gyali head of security ateeka okuba bobi yamuwa bwa lieutenant kano Can you imagine? Ne hallucination. Okuba n'abakulembeze n'abagamba nti ono gwe bakwasizza amagye nti bamukwasizza ebintu byaffe tasobola because he cannot afford his fingers are dicey. Tosobola kubanga 24 hours tolina sobriety yo n'oba ng'osobola okumanaginga the nuclear buttons eziyamba eggwanga mu security.